Ozi Museveni mukujja muyinza ajja n'abaka parliament bameka nga mukago okitobba Nyoko Derrick yavayo n'awandiika statement eno nti mumwegatteko nga mwebaza aba Rwanda Air okumutaasa abasajja baali baagala omukwata. Ekibuuzo, Rwanda Air bwe yakutaasa ku basajja baali baagala okuyoola yakutambuza nekutwala ku immigration nekukolerako n'okufuluma nekolera ku entwe visa yakuyingiza eggwanga era Rwanda Air ne bakuvuga ne bakutwala ewuwo Rwanda Air nekukuuma gwe ne batakukwata not so gye weebaza ne wano kamera gye wali okwatisa eraga nti OSFC eyali yambadde ng'omukozi w'okukisawe yakulaba ng'okwata ebifaananyi ebyo ebyali tebiraga kifaananyi kirungi eggwanga lya Uganda ebweru waalyo n'atakukwata era Rwanda Air neremesa mbu ono omusajja w'SFC okukukwata oba abasajja b'SFC nga bakulabye nti okwata n'obuki n'obujulizi bo ne batabalemesa oba ne batagamba nti Rwanda Air wano tevaawo oyo abadde akwata biki kuba ekintu kye baali bakola kyali kimenya mateeka era kyasaasaana ensi yonna gwe ne batakwata abakozi ba Rwanda just abennyonyi gwe ne bakutaasa naye ne balemerwa okutaasa Kyagulanyi ye ne bamutwala ekirala omunno bamutwala gw'okwata bukwasi walwana nako okitegedde kale ebyo byonna tubitadde ebbali katubiteeke ebbali bamuvuze mu kifo ekitannategereka gye baali bamutwala okitegedde notafaayo kuwondera kumanya munno ye bamutwalawa ekyo nakyo tukitadde ebbali ne bwe yatuuka ewuwe n'omanya nti atuuse ewuwe bamutuusizze waka kuba kwolo tebamusiba bamutwala paka waka walinyayo wagendayo walabikako jukira wali otambudde naye mu lugendo lwonna naye tewasobola wadde okutuuka ewuwo okumulambulako nti muganda wange nzize nkugoberera kuba abasajja abadde simanyi wawe bakutwala naye ntuuseeko ewaka naye twaddamu okulaba omuntu eyali ewaka ate yali mpuuga gwogamba obudde buno akulwanyisa then ani yakubira mpuuga nti ono bamuleeta waka gwe musajja bambi olumu bwe tusirika naffe tetubeera basiru tetubalwanyisa naye ate obeera munafu nnyo kubanga mpuuga akiikirira ennyendo mukungwe asobola okukulwanyisiza emakindye abantu abakolera mpuuga abatono kuba kulonda abangi nga kuba kulonda abangi tebasobola kugamba nti musajja waffe abadde ku ground mumuleka abantu basatu ne basirisa abantu 2 oba munafu nnyo mwana ono politics muganda wange gwe mwayingiramu nga wakubala nnyo ina kutuula n'okozesa engalabi